Tunambi mwebaza biri byanja byansuso nnyo byesuse ku birala. Nzijukira nasooka owulira oluyimba lwange ku yali Top Radio, Impact Radio, ez'abalokole Family Radio by then. Nasanyuka nnyo ne nduwulira ku CBS, nneewuunya nnyo Katonda ebiseera ebyo nga gospel bamukuba Sunday yokka nga teri n'omu atumanyi. Njogera gwe natwalira akayimba kange ne mugamba mbadde nsaba nayimbye akayimba nagenda okuddayo ng'akayimba akatadde akasiddi ng'akasudde mu kasasiro mu kasero ka kasasiro ne mugaa kampe gatwala eka. Olugendo olwo natambula nasalirawo ddala mutima wange nti ebyokuyimba kambireko nze sisaanidde kubeera wano nga neebaza emyaka 2 kuba n'emyaka omukyayina yagikwatamu gidduka mangu tegikyawera kubanga njukira nga yatandika Georgius naye Katonda mbeereddewo era ekintu kyenyinza okusomesa abantu mwenna ng'olina kyokola ekigambo ekindi ku mutima kiri eki bw'obanga oseeredde n'ogwa situkawo mangu bw'obanga oseeredde n'ogwa situkawo mangu. Omuyimbi abanga musuubuzi ayinza osuubula emaali yonna n'ediba neetaggalawo dduuka asigala ng'asuubula luusa lumu n'asuubula ekitunda ate nekitunza n'ebirala. Simanyi ngeri gye nnyinza kwebaza ba DJ ku njuyi zombi, aba secular n'aba gospel, abasumba abantadde ku bituutu byabwe. Neebaze ntya abantu abansasudde nyimbe ku mbaga zaabwe, neebaze ntya so nyinza okusulawo nga nkunyonyola byempiseemu bigere bye twatambuza makubo mwe twasula motoka nkadde zaafiira mu makubo gye twagenda ne batuluma nga batusuubiza nsulewo naye byonna kabiteeke mu kigambo eki bw'obanga oseeredde n'ogwa tolwangawo ku ttaka beera nga Yesu Kristo yagamba mu ntaana nyamala y'ennaku mmeka 3 si myaka 3. Nze ndowooza ekinkuumi kusitukawo mangu n'essaala nnyingi. Pastor Mayanja tulire ku bivulu obitemeetememu ombwangu ku buno bukana akaviri agenda okusatulatinga obwenkanidde awo. Neeyanziza nnyo nga 8 ogw'omunaana ye Friday no ye birthday yange olunaku lugenda faana bwe ruti ku makya ennyo bitabamulekwa bannamwandu abakadde abalema tugenda kubeera ne service ku Worship House Nansana saawa 2 paka 4. Normally nze njita Good Samaritan Day service eyo y'abakadde bamulekwa ne bannamwandu. Era nsaba abantu mwenna abalina emmere matooke muceere lumonde mundeetereko ku kyaki. Service bwe nagwa ku ssaawa 4 mpe abakadde bamulekwa ne bannamwandu n'abaana b'oku ghetto ekyokulya bo bagende. Olweggulo zinaagenda okubeera ssaawa 1 endongo etandike ku Kampala Serena. Kati yo okuyingira 15 ne miliyoni 3 tembo naye yo olw'ekisa kya Katonda yajjudde dda. Bwe yajjudde ne tuteekawo olunaku olwokubiri nga 9 olwo bwe nsimbako essira nalwo yo twagambye oyingira 10,000 osobola okusasula kati paka olw'omukaaga ku mulyango. Osobola ogenda Kampala Serena Hotel, Worship House Nansana oba ogenda ku Momo Pay MTN nosasula 10,000 oba nojja oba n'ogula emmeeza kambasomere ennamba bannange nsaba ennamba y'emmeeza oli gy'ayinza okugula era nalwo ndwebaliza Mukama nalwo okumpi lunaatera okujjula kubanga abantu bannyambye basasudde. Mukama abawe omukisa abajja n'abaana baabwe mikwano gyabwe taata we maama we mbalinze. Kati zendaga 2 Kampala Serena okuyingira 10,000 gyokka. Bw'oba oyagala osobola okukuba ku 077 277 877 076 oba 0772 277 877 oba 060 333 132 0760 333 132. Kati ku Sunday endongo egenda kubeera ku Worship House Nansana ku church mu parking saawa 10 ez'olweggulo n'endongo etandise okuyingira 2,000 oba 5,000. Byebyo nno endaga ziri 3 weekend yonna ya ndongo ya Yesu. It's a big Christian party. Mujje tuyimbe nti Katonda yabadde mwene ensonga tubalinze. Mukama bampeera omukisa ne Katikkiro wa Buganda tumwebaza kubanga ye mugenyi waffe omukulu mu kuŋŋaanya zino.
tusuubire nti abayimbi bana bewakolako bozze nga abajja mu kyaki nabo bagenda kubeera nga bakwerekerako. Nze ndi mukwano gw'abantu bonna kubanga Yesu mukwano gw'abantu bonna so tubalinze. Of course ku stage nzaaliko kubanga emyaka 2 gogimanyi ntandikira mulengere mbaata biri babitya ani kani nkwagala bamuyita Yesu kama njagala kumanya olwo ngende mu wandaza bwali kujjukira I need a miracle ngende mu amavivi tegalimba I'm very well ngende mu Katonda abanaku akola ngende mu Katonda yadde mwene ensonga kwegamba emyaka 2 ayi ogenda kwewunya. Abantu saameka ze baba ku expect abantu bakwate obudde nabadde mpulira nga bagamba nti batandika kuyimba ku ssaawa 3 nembawa nembuza lwaki nebanga nti abantu jamu abamuki mungi kanate obudde tebujja kumala bwentandika leeta so nyinza tandika ku ssaawa emu kitundu zennyini nga ndi ku stage so nze atandika bonna benayimba nabo jja balabirawo ku stage paka ku nkomerero so mukeereeko bannange ate tiketi ya Saturday tiketi ya Friday so tozi mixinga noganze naguze Saturday ate nze Friday naguze Friday ate nze Saturday mbasaba naye okyosobola okugula tiketi kati oba netusinkane nasa na bato bange bakulu bange baganda bange twala ebiri oba 5 oba ku Saturday wano amusumba kyekitu kibadde bakubuza buli wobadde ogenda nga bagamba kusumba owa Saturday oyina endaga 3 endaga 3 oyinayo olunaku lumu ogenda okulaga omukyala naye banna gwe jangu mu ndongo tomanya naye sijja kulimba nti kyekyo nina kuyimba okuva lwetandise paka lebiggwa nagala kulimba nina kuba hit ku hit ekyokuwasa kanfuwe mpaka se kakuguma mbeera omuwenti nga bwe neenonyezayo ddaali kale pasita tweyanza nyo tweyanze mulinzi bubinya ayina ogenda